Mathais Mpuga Nsamba ate ensonga gitwalidde ddala waggulu tweyenza nnyo mukama waffe Mathais Mpuga Nsamba weebala omulimu guno gw'okola weebale kaweefube ono gw'otaddeko weebale ettaffaali lino kino nno Museveni agenda kiwulira gye biraga Museveni biyinza obutamubeerera mu byangu omuzimu gwa Kibalama John Bosco tegwebaka gubanja gululuma kubanga bamuttira mu mbeera etasaanidde bati yali muyeekera nti yali ase ku bantu yali tyagenze mu siku nti baba musanga n'emmundu naye Museveni n'asalawo omusaliro gw'okufa lw'okuba yali agye ekifaananyi ekiraga endowooza ye nakiba na Uganda kye twandikoze okwewonya ekizibu kye tulina kati ne muganda wange mugano gwaffe oyo John Bosco Kibalama ayinza okuba nga yatiwa abampembe naye kino tekiganye bannayuganda kusigala nga tubanja mukwano gwaffe era nga bannayuganda tubeebaza nnyo buli awanisa eddoboozi lye buli akoowodde buli ataddeko omulango ogw'enjawulo okulaba nga tukolaganira wamu okwetaasaako ffenna ekizibu so bwe kityo tebaza taata Mathais Mpuga Nsamba kuba kati obujulizi bulabika nga butandise okuggwaayo we tugenda we twagalira ddala we tunyuma we twagalira ddala weebale nnyo mukama waffe Mathais Mpuga Nsamba obujulizi obukuŋŋaanya sorry excuse me kati Museveni agenda tuwulira yategeera bannayuganda be baani buli omu ayina ekibiina kyawagira naye mwana olwajjo nadde nebase ekiro endowooza mu mwana nekinnuma fena tuyina abaana tuyina abazadde tuyina emikwano ate nga bwe bulamu bwe tulina okutambuliramu naye waakiriko leero katugatte eddoboozi fena nga bannayuganda nga human beings ku lwa Mr. Kibalama kulwabaana be kubanga nze ndowooza nti bwaba yali ayina omusango gwe yazza waakiriko bandimuleese mu kkooti ensi neetegeera kubanga gwe yali awagira ye teyasibwa alya butaala obuli awo singa omusango weeguli muleese mu kkooti ensi neetegeera kubanga gwe yali awagira ye teyasibwa alya butaala obuli awo singa omusango weeguli gwe yali awagira singa omusango weeguli gwe yali awagira ye teyasibwa alya butaala obuli awo singa omusango weeguli gwe yali awagira ye teyasibwa alya butaala obuli awo singa omusango weeguli n'ono gwe yali awagira yandibadde naye ayina omusango kubanga oli agenda agoberedde ono n'olwekyo pulezidenti kisoboka osobola okwogera ekigambo nekikola
Kisoboka. Sobola okwogera ekigambo n'ekikola. Wadde buli omu ayina ekibiina ky'awagira. Naye mwana olwa jjo nadde neebase ekiro. Endowooza mwana ne kinnuma. Fena tuyina abaana, tuyina abazadde, tuyina emikwano. Ate nga bwe bulamu bwe tuyina okutambuliramu. Ne waakiriko leero katugatte eddoboozi. Fena nga bannayuganda nga human beings ku lwa Mr. Kibalama, ku lwa abaana be, kubanga nze ndowooza nti bwaba yali ayina omusango gwe yazza, waakiriko bandimuleese mu kkooti ensi neetegeera, kubanga gwe yali awagira ye teyasibwa, alya butaala. Obaoliawo singa omusango weeguli n'ono gwe yali awagira yandibadde naye ayina omusango, kubanga oli yagenda agoberedde ono. N'olwekyo President, kisoboka. Sobola okwogera ekigambo n'ekikola kubanga obuyinza gwa buyina. Imagine nteeberezaamu singa kale obuyinza buba bukyuseemuko, kata ate naffe oba abaana baffe nga babasiba babeera mu makomera ebbanga eryo lyonna, just teeberezaamu kale muzeeyi, kata abaana be nga ye yali aleeta omugaati awaka, bakyalya ku mugaati kweri, gye baali basomera bakyasomerayo. Just imagine. Muzeeyi, leka eddembe lirabike. Kituufu weeriri, naye si ku bantu bonna. Biseera bya kampeyini biba bya kampeyini. Ni kampeyini zaggwa. Aye kisinga okunuma nze muzeeyi okimanyi. Kwe kulaba nti ate abakunga ye waali n'olwaleero akyakunga. Kwe kulabanga nti ye azannya mu firimu. Ate nga abantu balowooza nsonga ya ggwanga. Obaoliawo oluusi nange ne ndowoozamu ne ngamba oba gwamukozesa, kubanga kati ye ali bweru, ye teyasibwa. Bano bieneri baabata, nuno bamute, awo fena tubeerewo bweru nga bannayuganda tunyumirwe obulamu. Ekyakalulu ky'omuzeeyi ng'okalinde obulinzi, kubaffe abakuwagira weetuli ne bali balina ababawagira. Sisuubira nti tusobola okugenda mu race eno nga ab'opposition tebaliiko, ate ne tulaga nti ekibiina kiyina amaanyi oba muzeeyi oyina amaanyi. Ekiraga amaanyi kwe kuba n'opposition ne tugenda mu kisaawe ne tuba kuba akapiira oba ne batukuba akapiira. N'ate lwaki mwe bakooki oba mwe abasambi kale
bafane be bakafiramu. Wakati Mr. Kibalama dala dala dala. Nze kale ndi wukulu abaana be. Kwa nange nina abaana. Baba ino musango atwalibwe mu kkooti bamusalire kali. Asavinga ekibonerezo kye. Akomewo mu maka ge alabirire abaana be. Musonga nto. Ati nkimanyi muze ekyo kisobola. Just olwaleero oba TikTokers fena, bannayuganda fena. Just tukirabe mutunula mulabe. Just ku lw'abaana imagine. Bobo yina omusajja ng'oli mukyala. Bobo yina taata ng'oli mwana. Bobo yina abaana ng'oli muzadde. Kirowoozeemu ng'omuntu wo bamusibye bwe batyo. Ensonga bw'eba w'eri nga temanyikiddwa. No. For today, muzeyi, alichirabe mu, umanyinze, ebi obufuzi, mbiraba burabi. Ebi amateka, mze sisomanga kukumateka, agamu gatukua tate tumanyi. Ate muzeyi, nechino chemanyi, tuina baganda wafe, nga buba likuruda ruri, bagenda bawagirecho. Tuina abaana baffe be tuzaala tetumanyi bayinza obeera ku ludda olulaleera. Fena tetusobola kubeerawo nga tuwagira ekintu kimu. Olaba tugenda ne mu kisawo okuwagira akapiira buli side ne banaaba wagizi. Bana abasajja b'olaba ba opposition bwe tubeera eri mu kapiira kaffe tula abamu tuba tuwagira ttiimu emu. Abamu tuli ba Manchester abalaba ba Arsenal. N'ate bwe tugenda mu masinzizo muzeeyi. Abamu twesanga nga tuli ba ddiini emu. Nehera wabawo n'abali mu madina amalala kagaba amasomero muzeyi abamu basomere n'abalala basomere eri ne just ku lw'abaana ba Kibalama oba ne mukyala wo kati imagine mukyala wo gyali esaawa zino kale ne famire ye kweri lazima famire ya Kibalama yonna olowooza yali ewagira Bobby tumits no. Muzeyi, togera mu fe tuli bazukulu. N'oluusi ensonga zaffe. Bobo tunuddemu, tulamule nga abazukulu. Tutulamula nga batobo, oba nga bali myaka gyonna, abamu tuli bazukulu. Ku ntegeera otusingako, mu kulowooza otusingako. Naye ne ku kino. Kale n'okusonyiwa kubeerewo nze muzeyi speech zo zonna ngenda nzigoberera era bw'oba gy'oli mateeka nina kulabika nga speech yo sigisubwa olina n'akayimba k'osinga okwagala standing on the promises of the Lord nekweddaddaladdala standing on the promises of the Lord why can't you forgive him? Humbly speaking, forgive him. But his children, muzeyi, ngenda ne nkoma akafaana nyinga nze ya waka, abaana ne banyaniriza, kata ababe baanirizaani ddala ddala ddala. Bwe gwanga si musango gwana gomola. Voku bano babobwa yina bajja n'olwaleero we abazze okubanja ate ekisinga okunuma babanjisa kibuli ate ne baddamu ne bakunga besigye yayogedde nti abantu abafudde tebabafiiridde bwereere kwe osobola okyogera eri omuntu eyafiirwa omuntu we n'ogaa nti takufiiridde bwereere kitegeeza gw'okozesa mukozese ate babobwa yina bino guno muzanyo kimanyi guno muzanyo muguzanya fetu guyingira mu buyingizi ne tuwagira buwagizi speeches zirimu omulamwa tusobola kuvaayo ate n'ogamba nti ate uya atawagira simanyi kyowagira uyu musanja ge my friend abaana betu zedde tetumanyi kye bagenda awagira naffe fenyini bakulu baffe. Batu wafi, bo wagira birara.
Man, kula, this is politics. It's just a game. Mamufuna sente musasulwe misala mukolachi. Obulamu bw'abantu bubu. Ate nawe kikwatako ku lwaki balama. Ne uvayo omubanja obanja obalaata. Olingaga toyina maanyi gabanja. Omusajja mwegayirire wakiri. Sop to abasajja. Mwana, wali mukomera mwana. Chana ku mwana naye tewali kyakola. Nefe na wakiriko, sharinga ka video kano. Katamburu wali yao katuke kwa basajja aine kisa. Tusabe ne Katonda. Kwa ya singo buyinza, bwa ya leta Museveni mu buyinza. Asobola omwogereramu. Kibalama na aba free. Bibye byange. Samba boyo wen. Museveni ajagenda okwejjukiriza kwa bannayuganda buli omu amutegedde nga bannayuganda bategedde omulabe waabwe y'ani era nga buli munnayuganda azibusa amaaso. Museveni byalowooza nti yategeerera ajja okutegeerera buli omu ajja kukifuwa ng'akizza munda singa bannayuganda banayimusa amaloboozi gaabwe, singa bannayuganda banaava ne bagamba no, enough is enough. Denekuwa Museveni yatwala mu kyamu ne bavaayo basobole okwerwanako. Tetumanyi wa Museveni gy'anadda naye nga ndaba ebibye we bijja okuzikirira. Omanyi Museveni oyo muntu muzibu nnyo, yeefuula nnyo omugezi, yeefuula nnyo ategeera, naye akasa agenda tuuka ng'amagezi ge geyeewaanyisa n'okutegeera kwe ate nga anoonya ku magezi ga bannayuganda. Wewaawo kiyinza omubeerera ekizibu n'ebo bannayuganda. Tulabanga bali ku buwanguzi. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yeerekereza yeewaddeyo buli kimu okulaba nga atukulembera olutabaalo luno, era tusuubira nga tulina essuubi nti one day one time tugenda kuba bawanguzi. Ggwanga lyaffe lijja kuba ery'enjawulo era obuwanguzi bujja kuba nga buli part of us. Tujja tambula mu kubegerokofu ate tujja kunina eggwanga lyaffe. Museveni oba ayagala oba tayagala, Uganda ajja gire kulira. Uganda ajja kugireka. Bannayuganda tujja kweddiza eggwanga lyaffe olwo tutambule ate tufune obulamu obupya ne Uganda empya ebiri part of us. Obuwanguzi bubiri part of us. Tusigale kunoga bibala byakulwana.